Ena alipota byoyole kabira ganti uli muntu abuzibwa agamba nti enguzi eri ku bitundu 7 ku buli 10 atenga zo sente zifira ku nguzi buli mwaka ziri obuwumbi 14 atenga zifira mu kutuusa obuweereza ku bantu ziri obuwumbi 13 atenga abali mu ofisi za government abebuzaabuza batta sente obuwumbi 2 n'omusobyo atenga bo obuwumbi 9 n'omusobyo zo zibeera za nguzi. Minista w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija bw'abadde ayogerako eri abantu bana nokoddeyo ebintu bingi ku nguzi era n'alaga nti wakyaliwo eddimo ddene kubanga enguzi evirako okufiiriza eggwanga mu bintu ebyenjawulo. Aba abakulu ababa balukolako esente ne badivertinga bwe mumala okuzidivertinga akati mu kifo ky'okwongera oluguudo olulala tusobole first of all okuyamba eggwanga nene n'okukola emirimu n'okuzaala emirimu yenna tuleke kirekerera abakulembeze bokka ba religious leaders namu abantu aba bulijjo namu abamawulire bw'olaba ekintu nga kikyamye genda okireporting kuofiisi ekikolako. Ayongeddeko nti abaana 70,000 buli mwaka be bava mu masomero wabula nga be basobola okuwa emirimu bali 300,000 gyokka kyagamba nti kikyali kya kusomoozebwa ky'amaanyi mu ggwanga. Buli mwaka njagala emirimu 700,000 olwa abavubuka bano n'abawala abava mu gwone institutions soogedde bali abo mu kyalo naye bona nva Makerere nva Kyambogo nva said institution twetaaga emirimu 70,000 naye kaakati tukolako oluusi tufuna 40,000 kati kakabuzo kembuuza bali abasigaddewo tubakola tutya. Okusinziira ku bannakyewa ababadde mu nteekateeka eno omubadde wa CS Bank Mukundane Julius agamba nti gavumenti erina okwongera ssente mu bitongole ebirwanyisa enguzi. Nti obukugu bwaffe obw'okukola investigations zituuke ku kintu ekyoyagala nabwe bukyali wansi. Olwalo genda mu Paalamenti nga emotions eziri waggulu nnyo ne mwerabira nti muli bakubanga wala amatendera ge musooka kubanga following nti ebintu mubikola obulungi. So ebintu ebyo bituleetedde ebiseera bingi tuluuzi cases ate nga cases zaali badde nga ziri open omusango ne bagugoba on procedure grounds. So n'olwekyo nti naaba bagezaako kunoonyereza okuli bw'enguzi bateekwa babeere abakugu mu bintu ebyo. Ate yowa Anti-Corruption Coalition Uganda Maron agamba nti enguzi eyingidde buli wamu ekireetedde ne bamusigansimbi okudduka mu ggwanga. Obamu poliisi, oba ogenze mu famire zaffe, oba ogenze mu bitongole ebinoonyereza, oba ogenze mu masinzizo eri buli wamu. We tutuuse enguzi ffena yatufumbekera dda ffena tugirimu tugitambuliramu. Kye kimu ku ebisoomooza eby'amaanyi nnyo ebigoba bamusigansimbi. Bwe nga tulina musigansimbi ng'addusa enguzi nabubbi mu Uganda n'agenda mu mawanga amalala tugenda kutondawo emirimu. Bannaddiini omubadde amyuka Mufti Sheikh Ali Waiso agamba nti waliwo ekyetaagisa abakola mu bitongole bya gavumenti okusobola okulwanyisa enguzi. Tuyinza okuyiiyaawo embeera y'okutunula mu bantu abakoze ebintu ebifaanana bwe bityo nga bali mu bifo eby'ebitiibwa ate nga bali mu bifo eby'obuvunaanyizibwa tusobole okuyamba ne ku kooti kuba kooti nazo zijjudde emisango abalamuzi tebasobola kugimalawo gyonna naye nga yo gavumenti ejja kuyiiyaawo enkola ejja okubeera nti etunula mu bantu abafaanana bwe batyo okusobola okumalawo ensonga zino ez'obugwenyufu.